Abatuuze bayise ku muggombolo y'e Makindye mu Kampala bawanjagidde gavumenti okuyamba kubasomesa ku nteekateeka yaayo ey'okugema ekirwadde ekya COVID-19 okulaba ng'amasomero gaddamu okuggulwa. Ate tulaba abaana boonoonese nnyo mu komyunite zaffe. Ate bwe tuuka ku malwaliro gaffe gatugeze ng'ano mu KCCO yaffe gye bazigemeramu ekisugu ekifo kifunda. Ekye mbadde nsaba gavumenti bagabe eddagala kuki ku masomero. Bakuba abaana bwe basiiba waka munange bagudde obubbi boonoonera ebintu by'abanneiba buli kimu buli kimu. Abafuna embuto, abanywa ebidagaladagala, abamu ne bajama abaana ne babasuula mu mwala oba mu kasasiro eyo. Babyogeredde ku mukolo babadde bakwasibwa ofiisi okuli n'essomero ebyabateereddwawo kansala w'ekitundu kino Ivan Wafula okuyambako ku baana batalina mwasirizi mu kitundu ekyo. Akulembeza ab'enjawulo nga bakulembeddwa omubaka w'ekitundu ekyo Derek Nyeko yennyamidde olw'omuwendo gw'abaana abonoonekedde mu muggalo. Awo nno nga paliyamenti ffe twayisa dda era ne tubawa ssente ze beetaaga era tulinda bulinzi bo bagula eddagala eryetaagisa. Era pulezidenti waffe wa National Unity Platform Party atugamba okusoma kyekirabo ky'osobola okuwa abaana aba ky'osobola okuwa bannayuganda. Nga Wafula Foundation tutandiseewo pulogulaamu egenda okuba nga ekuuma omwana obutaba nga agenda mu bikolwa ebikyamu. Ate ddereeva Tom Ngoye omutuuze w'obutabiki yafuna akabenje n'asezetuka eggumba ly'omu mugongo emyaka ebiri egiyisa ddukiriddwa n'ensimbi enkamula 5,000 ne bikosa obulamu bwa bulijjo. Ono twampulaba ku mawulire agataliiko nfuufu ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokuna omwaka guno ng'alajanira bazira kisa ng'embeera emuddugalidde. Akamenyi yakafuna avambaale nga takyasobola kutuula wadde okwenaaza. Era wenyini bwe banaaliza sobola kufuluma era okufuluma emanju nina okufuna nkwatako bukwasi. Asangiddwa wakawa ebutabika mu kirombe babadde addukiriddwa mu za kisa George Wellington Kajubi oweruzira. Ebizibu biba bize buli muntu bibaawo era neffe abasigaddewo tulina okuyamba munnaffe ng'afunye obuzibu. Kati ekindese wano kukulaba ti nkukwatirako olugendo ono lw'olimu olw'ebizibu. Aweredde ebintu omuli sabbuuni, sukaali, omuceere, akawunga n'ebirala n'asaba abalina obusobozi okwongera okumudduukirira. Nyinza obuyambi bwonkwedde muganda wange obutali buno bwokka n'embeera gye tuzze ng'onyimiriramu ng'ontaasa n'abasobodde okwako kye basobodde okujja nga banyamba ku mmere ebiki ebyo nabo nyongera okubeebaza. Anoonya obukadde 14 asobole okulongoosebwa aterere. Laba nga ali bubi alemereddwa okulya ng'atudde. Tugenda ne tuzigula empeke ne tuleeta ne naye nga teziwonya wabula zisirisaaki bulungi kubanga okumulongoosa ssente ze baasaba 14,000,000 zo zaatulemako ge mazi.